Kizito Mutumba tuli naye wano ogw'omulangira David Kintu Wasajja olw'olulyo olulangira oba tugambe kale ab'omusaayi gwa Ssaabasajja Kabaka ate nange ndowooza mwenna mumanyi omulimu gwange waba waliwo atamanyi mulimu gwange awaliko omukono mu kiwandiiko ekyo twategeeza Obuganda nti Ssaabasajja Kabaka si mulwadde mubi era tali ku mubiri ali Namibia abasawo b'e Bugirimaani gye baasemba agende awummuleko nga bwe balondoola obujjanjabi bwe. Oweekitiibwa Sipiika, Ssaabasajja Kabaka ajja kujja ng'abasawo be naye yennyini ng'awulira nti ekiseera kituuse. Akawungeezi k'eggulu nayogeddeko ne Beene kusi era Beene musanyufu nnyo okulaba ng'emirimu gy'Obwakabaka gitambula era yantumye okubategeeza nti musanyufu olw'obumalirivu obutusobosezza okulaba ng'enteekateeka z'Obwakabaka zigenda mu maaso. Akawungeezi ggulu ku 12 Ssaabasajja Kabaka era musanyufu olw'okuba nti abantu ba Buganda tebakkiriza kutwalirizibwa bannakigwanyizi. Bannakigwanyizi abaagala okukozesa obukosefu bwa Beene ng'akaggi we baagala okuyita okutuuka ku biruubirirwa byabwe. Tulina bannakigwanyizi balowooza nti embeera ya Kabaka ke kaggi bwe banaayita babeeko bye baggusa. Bwe balaba Ssaabasajja ng'ali kuno nga bagamba Katikkiro Kabaka mutwala jjanjabwe. Ssaabasajja bw'agenda okujjanjabwa nga bagamba Katikkiro Kabaka omukwezi muleete. Ndowooza obwannakigwanyizi mubufuna. Buli budde babeerako kye bayiiya. Waliwo ne lwe baabika omutanda nga ngenzi wano Kenya ate enkera ne babawa ne Pulezidenti Uhuru. Tebalina na nsonyi. Wandibadde ogamba nti kwolwo bandyetonze oba ne basirikira ddala. Bwe bavaawo nkyali mu buwambe. Ate bw'atabeera mu buwambe nti awaali bamukuumiddewo tayeyagalidde. Kabaka babadde bamuyita bano abaana ab'oku nguudo. Omanyi omwana ow'oku nguudo akamotoka kajja akasise kanso ne kabayoola ne babatwala oba batwala kampiriisa ani amanyi. Naye olaba n'omuntu wa bulijjo wano juzi wano omuntu bamukwatidde ku kisaawe omuntu atamanyiddwa na kumanyibwa. Kabaka bamuyita mwana wa ku luguudo. Abakola bino balowooza nti Abaganda bajja kwekyawa olwo beegugunge bo batuuke ne ku bye baagala. Zimusanze akozesa Kabaka ng'akapiira. Zimusanze akozesa Kabaka ng'akapiira. Abantu bano mubamanyi ambabuulire nga mukulu wammwe mubeegendereze si balungi. Oweekitiibwa Sipiika tuzze wano lwa nsonga enkulu yambalirira naye bagenda n'otutuuyitiramu enteekateeka nnamutaayiika kubanga baagitwanjulira mu March olw'omwaka guno enteekateeka nnamutaayiika 2023-2028